tuwaye okoze bulungi okutwega tako no lunaku lwalero. It is a new week, it's going to be a new topic. Weba lokula ba NTV yona jo sinzira nze Frank Walisimbi. Olunaku lwalero ku bench nina omwami abasinga obungi temumumanyi ekyo nja kukyogera bwentyo, naye ng'olwaleero mugenda kumutegeera. Christopher Beswell Kaswabuli, omusajja omutandisi w'ekkanisa eya Isa Masia, Church of Isa Masia. Nsanyusa okulaba ssebo. Zasinze. Oli bulungi? Nyo. Abe namutumba bali bati? Balungi nyera tweyagala. Webale kujja. Amina. Yesebo. Tubuulireko ku Church of Isa Masia. Manyi oli mutandisi waayo, manyi oli mutandisi w'amasomero mu Namutumba. Olinamu oba n'eddwaliro? Ya. Aha. Naye olwaleero tubeere ku nzikiriza eno ya Church of Isa Masia. Webale nnyo omwagalwa Walisimbi. Namwe abatulaba. Nze nzuuyo nga omulinde Christopher Beswell Kaswabuli, omwana omuzaale, kyalo Bago, Gombola Nsinze, Essaza Busiki. Betwalina omwana wange Basoga Nsoga. Musoga. Betwalina omwana wange Basoga Nsaddu nga minisita, bwetu twagenda eri pulezidenti, ne tumusaba Busiki efuuke disitulikiti. Gwamu ku baasaba disitulikiti. Twayitwa n'omwana oyo Basoga Nsaddu, minisita. Naye bambi yatulekawo mangu. Gye nazaali omusajja n'omukazi abasinga obwavu mu nsi muno era n'obunaku. Obunaku kyeki? Ye muntu atalina kika kinene, ate obwavu kyeki? Ye muntu atalina bintu bya nsi. Mukama yasiima okumpisa mu bantu abo ndyoke nzije ku nsi eno gye ndiko kaakati. Mwaka ki ogwo? Twogera ku mwaka ki? Maama ne taata baafumbigana mwaka 1935. Ennaku 11 omwezi gwa 11 n'essaawa 11 ng'obudde bukya 1936 amakaaga ag'ekinaku ne bafuna omwana ow'obulenzi ne bamutuuma erinnya Kaswabuli era Kaswabuli era nze nzuuno gwe mulaba abaagala ennyo era yagala eggwanga yange oba yagala ekintu ekitibwa omuntu kubanga omukono gwa Katonda gubeera ku nze mba njagala omuntu sifaayo oba ali atya oba ali atya. Kale kaakati nga maze okuzaalibwa amakaago kisaawe kyatuuka mu mwaka 1946 mu maka gaffe ago ag'ekyafu ng'akyalamu mwannyinaze ng'abeera Bulemeezi mu Buganda. Ekyalo bakiyita Mpigi, Eggombolola Kalagala, Essaza Bulemeezi. Omusajja oyo yali ayitibwa Mpigi ekyalo atali Butambala. Si Butambala. Omusajja oyo yali ayitibwa Erunasan Mayanja ng'afumbiddwa ssenga wange. Kale bwe batyo mwannyinaze bwe yajja mu maka gaffe ago ag'ekinaku n'agamba nti maama akalinzi kano akasoma maama n'agamba nti ne bw'otulaba tujja wa ssente zisomesa. N'agamba nti nsaba okampe ngende nako kasomeko kayikeko ebipande by'ebbaasi n'ebyenguudo. Naye maama yaye akibuusabuusa nga nze mpinza okugenda kuba nayagala nnyo maama era ndi mwana omunzeka ku taata ne maama. Baakuzaala omu. Omunzeka. Era ekyo kirina amakulu agali mu maaso eyo genda abategeeza wa lwaki nazaalibwa omu. Akati bannanga abaagalwa. Taata wo teyazaalayo mwana mulala? Nedda. Ne maama wo teyazaalayo mwana mulala? Nedda. Era baafumbigana mu mwaka gwa 1975. 1983 taata yasitula okuva ku nsi. Ate 2007 maama n'asitula ku nsi. Ne nsigala nga ndi fuulu mulekwa. Ndowoozaako okategedde. Oba olina nfuuzi. Akati abaagalwa mwenna bandaba bwekyo bwe kyali. Twasitula olugendo mwaka gwa 1986 mwezi gwa 6. Ogenda osome? Ngende nsomeko njigeko ku bipande ebyebbaasi naki bwe kinatuuka mu maka ago. Omwagalwa oyo yanjagala nnyo nnyo. Yakuleeta Bulemeezi? Bulemeezi nga gy'ali. Yanjagala nnyo nnyo nnyo. Naye ate ng'emabega eri maama yananga yalina ennyiriri bbiri ze yajja mu Bayibuli ze yandirirako. Olusooka mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera. Olwokubiri kitaawo ne nnyoko basangamu ekitiibwa olwo ennaku zo zibe nnyingi era ng'ate za mukisa zibe nnyingi nga za mukisa kubanga bangi ziyinza okuba ennyingi ng'omukisa tewali. Yes, waliwo bangi abamaze emyaka mingi naye nga bali denja eri ensi bali mu nsi bawunuuna abamu makabi twabanga basambali ladeni bano bannaffe bakonye abamaze emyaka mingi naye olowooza bagasiza kinsi ennaku zaabwe si za mukisa wala batambulira mu kikolimu. Kale bwekyo abaagala bwe kyali ne ngenda ng'olwe lunyiri lwasooka okutomera omutima gwange
Akati wenatuke yomwezi gwa mukaga omusajjo mayanja yanjagala nali tekitabu exercise book mukisere kwanga kyeke ekifana nyike njovu ebitabo bya dannyo ndozanga nawe tone wana kuzaliwa kale bwe kyamwagala bwe kyali natani kuwandika walifu enene n'entono ntandika okusoma eyoluganda eyoluganda aye nene aye entono akati wao nagenda kutuka mwezi ogwa January nga manyo kusoma anamusanvu nga manyo kusoma basi natwala musomero yo muyini kusenteze olwobugomvu bwange nokunjagala kwange olwomukisa guli gunondola oba gwenina nolwaliro nno basi kikye kyadirira nasoma awo mu kiseera ekyo nga amasomero galina limit era nga njagala otegere nti baana 45 mu buli kibiina era bagambanga nti singanga onokyerebwa ebifo bijja kugwawo watuseako mu kilasi zanaku zino otera oziraba leka nekyo buuza nze kakati ekibiina ekyangemubamu baana bameka waliwo esomero ekibiina kirimu abaana 11 tikyomu oba babiri bwe bati so si lulisi wekyali 45 bwekityo natandika okusoma taamu yasooka nali wa 7 taamu eyokubiri nali wa 8 taamu eyokusatu nemba wa lubereberye owulira kakati nze nali musooka nga soogera ntya okwogera kubanga oluganda nga tonnaluyiga ngasemba kuluyiga bulungi njogera kakati gwe ng'oba musooka nga omanyi mmwe onaawe wasomako nga singanga ogamba nti ekigambo nagamba nti namugamba gwe namugamba ero lyerinnya libakutuuma owaye namugamba nga kyotya kyantiisa kati ate omusomesa ono yali mulokole bamuyitanga genga yali mulokole yanjagala nnyo olw'obuntu bulamu bwe nnina yanse bannange bagendanga okwera naki ngaagamba nti owaye bwenatuuka eyo sorry bwenatuuka eyo ebuganda nebamutuuma erinnya lya babumba linnya yakiribwa nnyo wano mu buganda balimanyi abandabako akati yampitanga owaye babumba jangu eno akati bwe twatuukanga eyo nanjagala nnyo nagamba nti owaye babumba naaba mu musaayi gwa isa masiya kubanga ekiseera ekyo bayibuli yali emu yokka yennina era yeeno yeeno gyennina eno nga yeeriwo yokka mu uganda wano yasooka ne mu uganda mwaka 1877 kyobagamba nti edition ya bayibuli yaliwo emu emu yokka nga tewaliwo ndala kakati bwe baali baagala bayibuli zaaliwo abantu nga balina naye nga edition emu yokka mu uganda ey'oluganda era yasaasaana buganda yonna nete ngenda mu rwanda burundi zaire era eyo yona yona ntuuseyo mu biseera bino osanga nga gyeziri naye nga bazi bagaana okusoma kubanga eno ndaba nkulu ddala 1929 ate nakano akalagaana akapya 1912 olaba bino byebyaliwo bino ebyasokaeno wagifuna mwaka ki eno enene anti olwonzija enene eno maama yajingulira ngaekirabo mu December olwomaze okuyita nfunye ekifo ekisooka bwe naddayo mu maka gaffe ne bamusomera lipooti zonna maama n'asanyuka naye agala okunzitira enkoko ate ebiseera ebyo nga omwana bw'ajjanga nze bwe mbadde nsoma nenvu eno nengenda eka abekyalo bajja ne beeruya ku mwana omusomi so singa ennaku wabanga mwana wa kyalo ng'ate tulina ekitiibwa buli omu akuzaala nnyo akale bajja bali bampita kaswabuli isuuka weebale emisomo weebale kati nno maama nagamba nti enkoko eri enjeru ono omuvubuka amusomedde ti enkoko eyo enjeru empanga egitira omwana wange agiri nagamba maama konza nedda nina kyenjagala okusinga ekyo ti ate mwana wange ki olaba kubanga eno omusomesa ono gwenkugambye yayogeranga nange ng'omulokole nga njigiriza kigambo kya katonda naaba mu musaayi gwa isa masiya maama omusaba kirabo ki anti olwonzija bwe ntuuka ekyavaamu nagamba ndi mwana wange ki nina kyenjagala okusinga enkoko ti mwana wange ki nti njagala bayibuli katukomewo otandikirawo mu kitundu njagala bayibuli tuwaayo ekyagenda mu maaso tovaawo ndi ne Christopher Besweli Kaswabuli omutandisi wa Church of Isa Masiya katudde tovaawo
katugende mu maaso okola bulungi okuba ng'okyali ku NTV. Tulese maama omusabye ekirabo kya Bayibuli. Naye njagala mukulu Kaswabuli. Yes, sir. Ebintu tubiyitemu mangu mangu tugguke. Nange kyenjagala. Aha, kuba otandika enzikiriza. Kakati munnange omuvubuka ono yasoma ebaluwa eno ripoti zino. Maama yayita ina sente natuuka lwakutaano. Olwomukaaga ne ku sande yasiba yeewola sente siringi nnya zokka. Bayibuli ng'egula siringi nnya. Emu bbiri ssatu nnya. Bayibuli eno nga ziyagula. Okay, four shillings. Four shillings. Not four cents, but four shillings. Ah, shillings. Akati ku mande n'agenda munamutumba bookstore. Kwekungulira Bayibuli eno gy'olaba eno. Era eyo Bayibuli yasooka mulamu gwange okuvaawo. Akati nga mpita mu bufunze nga mmaze okufuna Bayibuli eyo, okusoma kwange kwali kumpi olw'obwavu bw'abazadde bange. Naye nga nze okubeera owookusatu ku baana namu bataano, mpuliranga ati agudde. Ng'oyagala kubeera walubereberye. Walubereberye. Era nafuna ebirabo bingi nnyo. Olaba, nze ku mizannyo gye nazanya misinde. Saakubako mpiira nga saagala kunkuba bigere. Waba ku misinde wano? Nga ndi wa mutawaana. Gwe muzannyo gwe nazanya. Somero n'olikiikirira. N'okuyimba. Ayaya, nga ndi wa mutawaana. Akati nno munnange olw'okubanga saasoma nakoma mu kibiina kyakuna. Kyakuna era sitaamu yakomerayo nali mwana wakubiri ku baana namu bataano. Weewaawo waaliwo omusomesa omu baamuyitanga Dfas Wairaho, oyo yansomesako mwaka mulamba olw'okubanga yanjagala olw'obugezi bwe nnina. Ndi muntu munaku. Ye yali mukulu wasomera eriyitibwa Buwongo Primary School. Akati bannange awo bwenava kyenakola si kirala, naba sisomye, baasi nakola kapito yange esookera ddala kulima. N'oddeeka n'olima. N'ennima era nze natandika kampu ne muvubuka munnange nga tuli babiri, leero olulwo enkya lwange ku kyalo kyaffe ekyo ekiyitibwa Nsinze. Abantu ne batandika okubapangisa mubalimireko. Era nga bwe ntongenda mu nnimiro okwagala okufuna ekintu gundi, ekintu sente zasooka okunoonyanga. Nga njaga kulya nnyo taata wange ekanzu. Taata yagenda okuva mu bulamu bwe nga amugulidde ekanzu nnya. Mu buteeyo ye nga maama yagala nnyo kyanyanja ku bombi bano nga byombi mbikola. Basanyuke ng'abazadde. Yes. Oli mugulya kanzu kakati kyavaamu mu mwaka 1954 nali luvubuka lulwadagada. Nga nsingako naawe kubanga gwe oli gunene nali lutonotono bwe luti. Oluganda olumanyi ekyo ekigambo kye kitegeeza lwadagada, omuvubuka omuwanvu omutonotono. Munnange kyadirira ne bangamba nti olina erinnya limu ng'enkoko. Amaviiri ga nkoko, amagumba ga nkoko, enkoko yeri mu kibya, enkoko yeri ku luti, linnya limu naawe bw'ofaanana. Nawulira muli nga nswadde. Bakyolo abagamba abantu kukyalo kubanga sina linnya ddala ly'ekibatize. Nasookera mu basiraamu kubanga mu kiseera ky'abasiraamu baalinga ekintu ekisinga kakati obusiraamu buno obuliwo. Nedda buli omusiraamu nga gwe kakati bw'ova eno ewamu ene Buganda n'otuuka ewange ku kyalo bwago ng'oli musiraamu, nze Abudu gwe Ibulaamu gundi Sowedi. Olutuuka ogamba mu mugambi nti assalaamu alaikum nga tukujjako mangu akagugugona ki nga tukuwa binika nga tukulaga awali ejjinja ng'ogenda okuta kigere nga tukuwa musaala okunamamu ebiri esatu nga olwo olufuuse Luganda nga baleeta bintu tulya singa ennaku zino buno obuliwo obusiraamu nkonko lukakati Januari nengenda mpandiikibwa nti nga batuwandika buwandiisi tusome omujiji kalimwezi kofirimansi y'omujiji munnange eyo musiraamu ekyansi gyayo ebintu ebyo kaso watya okusala ate ekyokubiri omwezi gwa Ramadhani olya kiro tolya misana ate nali muvubuka nga bw'omanyi kogwa nti beso eringende nnumu enjala olukakati ekyadirira nga kakati nga bw'omanyi waliwo gye balya okusimuluka kazi bagiyita ani eyo daako yeeri ekomerayo yesaawa ekumi. Naye nze ndi muvubuka bwe ngwawo ndi nga ntendaawo bwe neebakasidda ngulu genda okwekanga nga saawa bbiri olwo olunaku nga lufudde eyo navaayo emisinde ne ngenda mu Bakatuliki. Mu kiseera ky'Abakatuliki myaka egyo egyata lwaki wali oyagadde ogende mu basiraamu olunoonya linnya
Oh. Olo nonya linya tina kila cheno ya sibu tukirivu. Nenye kubanga banja yireza nina linya limunge nkoko. So tubuli robati zibu otia. Ntenanti nzija. Muna ange, echafu wamu, nene tuka mba katulichi. Au mchisee chobuli pali singe liko mzungu. Olaba. Kakani nagendo kutuka mugundi mkerezia. Eh, ngamujo debifuana. Bijitirivu. Kino cha Maria, kino cha Yezu, kino sija. Tuni wali kudembeda, mekanta minuwa, nama, nebidala. Na inga bulichifanyo, gena no gira bote. Sijimanyi mmakulu. Kufanga bulichifanyo, ino kuchifanyo. Tewabebu za kulu achiba kula wezati. Anti inga yedini yawe, nederonu. Botu kawali chifanyo cha Yezu, gira mbote. Botu kawali wano, gira mbote. So, mbufunze, what happened? Cho, obatizi bote. Oto kakati. Oluafwa, unengama, kangende, esebo kabai boli jenso mie miake jenkani dao. Mba Protestant mu kiseera ekyo nga bagiyita Anglican Church. Anglican. Kakani nensoma okuva mu January okutuuka mu gwokuna mu nnaku za Easter mwe nabatikizibwa. Ne nkola emirimu eri abaagule, abana abanzaala. Bakutuumyani olwo, Christopher. Anti olwonzija. Olunaku olw'okubatizibwa. Bagamba nti mutuume omwana ono erinnya. Kuntuuma linnya, so sinonya. Nali sinonya butuukirivu. No, linnya. Nange. Ngoria abazadde basatu abayima basatu omu abasajja babiri omukazi omu omu kubeya gamat ye Christopher Besweri aha mama lokuogera ebyo awali waliwo ne bakoli nene bweti etekedwa kone kitambala kiriko no musalaba ah ngora amsajja yola amazi omwawule ngagayola ngagafu kamuto kulinya ya kisafwe no mwana no moyo mutukuvu balinga badamu nti amina nkubatiza tokwatibwa ngansonyo kuvuka kakati. Mkuteka kakao ni ya kumusalaba. Ole mwa kukwati wensonyi. Uvo geno kule vyo nabi. Onabi o ya gala gendo vikole. Uva kulea visi ya gawa. Uva kugira chie. Uva mkufuka bumete. Echote ya chogere. Ya chogere. Nenga vyo. Yonabi na vili anda. Omu. Aha. Ufunye ya ninyari ya Christopher. Omayo obude bugenda. Ntege. Mwami kasa. Alongenda kutuka ku. Ngena mangu. Aha. Akati. Wenavua usana. Sina vutukivu wenakola. Kubanga mfunye rinya. Iranga buompita. Tompita kuli sofa. Mpita anti. Tofa. Awo mpulia mwuru unji nyo. Beswe. Beswe. Mpulia mwuru unji nyo. Amalala gaichi vubuka gavati. Ata ugambati. Ata ulaba otu kivuwa. Mwenange, mubifunze. Zari mwaka, lukumu nenda nkaga mwe satu. Umwezi kwa mnana. Umwezi kwa mnana. Nganda kukumu na msafu. Umwezi kwa mnana nkaga mwe satu. Injiri netu kama chitundu change. Umwezi yambo lile injiri ya vwa Pokomo. Pokomo. Kumugogo gwitwa Tana River wakati wa Kenya ni Ethiopia eyo omusajja yavua bamwitanga Simeon Paramena yatekebwa kwa mukono gwa Katonda nga mwezo wa Katonda yasokela Mombasa kuve Mombasa kutuke we mailo 2026 era natukayo babo kati najja mu Kampala musajja mulokole mubulizi wengiri manyini omututu mufu wenyini nga mulokole mulungi nyo akati oyo yatuka mstuni che waffe oyo yambuli ekigambo. Nenzikiriza mukama fwe Isa Masiyo kwa mulokozi wafu. Mu Bible yenu. Wakiriza Isa Masiyo. Yes. Si Yesu Kristo. Iranga gwe manyi. Atenga Yesu tumumanyi. Mizia nga Yesu tetumanyi. Tuwaba nga Yesu ya chintu ya chinama wanga. Tumanyi Isa Masiyo. Bible yenu. Mwali mumanyeri olinya kubanga ye Bible. Je mwali musoma. Yeyo. Mnange. Akati yao. Nenzikiriza mukama wange Isa Masiyo. Nemba tizibwa. Nga Bible kwe gamba. Mumazi mumuga. Tubanga kuli gari mazi gabakuli mu nyumba. Ndio damu atebu tokati. Lukakati mbatizibwa kubatizwa kenyine okutukuvu. Ne mbatizibwa nenzijiwa omuntu mtukuvu ninyogere mu nimi endala. Obuli ekigambe. Olono kakati mu mwaka ogwo wenyine ogwo. Ne ntandika okutambula no muwerezo oyo. Ngayoga luswahili lule wenyine lwe kimombasa. Olonga gwalumanyi. Aha. Katuli yakulira. Ne ntandika kuwulira. Ngasimenye ebimungo biondo ba. Ne ntandika okutegeza ngabantu. Ngayaba ayogera nga nze nvunula. Tusa mu mwaka nkaga mwena nefuna obufumbo bwange. Era na mukyala wange ayitibwa Sara Kaswabuli nina abaana 10 mu ye. Abaana abakomerayo babiri twazala balongo ne kulyoka kuddaka akomererayo. We bali bonna. Omu ku bo ali mu London eri afuna ne citizen. Ayitibwa Azaria Kaswabuli. Era naye mu bulizi wanjiri. Yakoleyo mirimu. Okay. Yagenda kula mimi. Tugenda koma wo mu kitundu ekiddako. Otubulire botandika sikirize eno. Ye wawo. Walone wogambira nti erinnya Isa Masiya lyabula. Lyabuzibwa.
lyabuzibwa ogenda tubulira litya gwolikomya okay. Mukitondo ekiddako twayesha agenda maaso tugao. Katugende maso netuwaye mukulu Kaswabuli. Yesebo. Otandika otya Church of Isa Masia? Kakati bwemba nkyali na kitange nga ddayo epakomo. Simeoni. Simeoni Palamini. Palamini. Mubona bona bwe yalaba eyaliko omwoyo ogunyinza okulabika nti aliko omwoyo gw'obuweereza yenze. Yateekako emikono n'anzisaako emikono n'agamba nti ekibiina kino kyonna nkireka mikono kyonze nzirayo. Okiwulira? Olwo kakati ne mba nga nsooka okukulembera ekibiina ekyo. Olo muli balokole. Olo ndi mulokole. Muliko omuliro. Aha, ogwamaanyi guli. Hey. Akati, oluvannyuma ne wajjawo obutategeragana nga bw'omanyi ebiri mu balokole bonna. Abalokole bonna abo bonna oba abantu ebiri ekikula ky'abantu. Kuba abantu ababiri basatu obeera obutakkaanya busobola. Nalina abayitibwa mwana wange n'owakalange. Nagenda okulaba ng'atandika okuleeta ebintu ntu mu kanisa nze bwe nalaba nga si byebyo. Ekimu bye ddungu, ogimanyi ddungu. Ddungu ogimanyi eno. Ddungu. Ogimanyi. Instrument. N'ebirala biki ngoma amazina kwenza. Nedda. Netwawukana naye ne nsigala. Nga tobyagala. Nga si byagala. Nga Bayibuli gy'osoma togyetegereza. Nyimanyi bulungi nnyo. Ng'ebigaana. Eyo Bayibuli ki gye wali osoma. Yene ya Isa Masiya. Nja kusomera olunaku olulala wenawe n'ebbanga. Ate ndowooza nawe oli mulokole. Dawudi yakugamba gw'obikole. Naye ebivuga byabanga. Gwali mu kwegamba. Yali mbeera ye. Embeera y'omuntu si bwe butuukirivu. Weebale nnyo. Akati amunnange n'entandika okubuulira enjiri. Mu mwaka 19 nagenda mu kusaba n'okusiiba. Ennaku nnyingi nnyo wansi w'omuti. Nkaaga mwetaano. Mwetaano. Namalawo ennaku nnyingi nagenda onavuwa mu maka gange nkaza okusiba mukyala wange nze ngenda kwewayo mu kusaba. Nakwata kotiya ne Bayibuli yange ne ngenda. Namalayo ennaku sitera kuzoogera zange kyama kyange. Olwo kakati ne nsoma ekitabo kya Danieri omulundi ogusooka n'ogwokubiri. Kakati bwe mba ntuusiza ekiseera eky'okuvaayo ne ngamba nti Mukama Katonda. Ebintu bino walaga Danieri lwaki tobiraga Uganda? Awo natuukira ku ggwanga Uganda omwoyo nangwako. Ne ntandika okuwulira amaloboozi ag'enjawulo. Owulira? Abantu abasinga obungi bagamba nti tayogera. Sorry. Anti buli avaayo amwogeze. Ne gye tutaali. Olaga Katonda yangambye. Ebyo nze sijja kubyagala. Anti byenewala. Nati obula abantu abakola ebyo. Batya Kaswabuli. Bamanyi. Wandi wani muno bapaasi abali muno bamanyi. Kozi abamu waweerezaako nabo emyaka egyo. Naye nga wabamanya. Kwegamba twali bajjanga kwewanga okunkyalira nga bwe batyo. Naye nga nze bwe mbategeeza nze kye ngoberera nga bakiddukamu. So bw'ova mu kusiba n'okusaba ng'ofunye okwolesebwa. Eddoboozi eryo bwe lyajja baasi. Olwo nno kakati. Okwolesebwa nga kugamba ki? Nga kugamba nze Katonda wo nkuyise okubuulira enjiri y'omwana wange Isa Masiya eyakubiikulwa mu Bayibuli gy'olina gye nasuubiza okubuulirwa. Museye byenkomerero. Maka esuulemu n'onyosooka agamba nti okusooka kw'enjiri ya Isa Masiya. Enjiri eyo gye yalekera abatume. Abatume gye baabulya mwe baafuira, mwe baabattira nga babavunana njiri. Ng'ate Mukama waffe amaze okubategeeza biki ebigenda okubabaako. Tiyabakweka biki ebijja okubatuukako. Kandi n'abanga abalese nga bwe bankoze naamwe banaakola. Naye temutya nze ndi wamu namu. Kati ekiseera bwe kyatuuka emyaka bwe gyatuuka. Ne babiweerera ddala nga bamaze okutta abatume byonna byonna lw'olyagala ngenda kukutegeeza buli mutume yafa mu ngeri ki. Buli mutume yafa ati. Mulina. Kaakati olwo neetandika okubuulira enjiri nga nsookera ku bitundu by'ewaffe ne ngenda nga. Olwo kati ogibuuliranga mulokole, ogibuuliranga ki? Ogibuuliranga ng'omulokole ate kwegamba. Ekintu obulokole abantu bakiteeka wabi nnyo. Nkiretedde mu sensi gye tumanyi kati. Aha, ng'omanyi. Naye ng'omuweereza wa Katonda ayitiddwa. Omutume ayitiddwa n'atumibwa. Abanankanya abatume gamba nti baali balokole. No, baali batume nga bajjudde omwoyo omutukuvu batwala ekigambo.
natwala kigambo era kyenina ne lero luno njagala kitegeere Church of Isa Masia eretandika mwaka ogwo nkaga mwetano nokutusa olwali ntambudde mu mawanga mangi Uganda, Kenya, Tanzania, South Africa, Misiri tuli miaka na munana kati kumpi Misiri mpaka mu Yerusalemu buli awali Church of Isa Masia eri wansi wabukulembezebwa ye zina kitandika so gwe tokiriza nti Yesu Kristu linya tufu nedda si tufu era bw'okyagala nina n'omusalaba gwange mpinza okulaganga bwekyali tufu ne Jesus siri linya tufu anti ulira nze njaganye ekyawandiika omanyi ndi wano mu Bayibuli wano enjiri ya Yokaana esula ziri zino kankusomere mukama waffe yakyogera era eyalanga Yesu nga bw'ajja okujja ku nsi kuno naye ngaasi ye mulokozi kyovudolaba nti alina amadiini mangi naye tegalina kyegayambye eggwanga hakati esula 4:5 Yokaana enjiri mukama waffe mwenyini nga yayogera lwaki sisoma awonze otyo 5:10 tandika noonya olwana mu lumu ate awonyambye naye mbategedde mmwe ng'okwagala kwa Katonda ng'okwagala kwa Katonda tekubaliimu yes agamba abawandiisi n'abafalisaayo amadiini abaali omukiseera ekyo abaamuyiganyanajja mu linnya lya kitange naye temunsembeza weebale nnyo omulala bw'alijja mu linnya lye ku bubwe muli musembeza yali agambani ekyobuliyo kyembuuza abaabisopu bonna bagamba mbalenga nti ogenda kumbikulira wagambira nti sinze Yesu Kristu nze Isa Masiya kubanga erinnya kyembadde njagala oggukeko lyerinnya lyembadde njagala oggukeko erinnya lya Isa Masiya yoyagala ndisesembe manyi mwato weriri bamuyita Isa Masiya naye kyembadde njagala oggukeko nti Yesu Kristu ffe kye tumanye ennaku zino si kituufu anti yoyo mukama waffe gwe yalanga nga bamaze okutta abatume bonna enjiri yabula n'erinnya neribula erya Isa Masiya obulabanga Bayibuli egamba nti nosiwatuukeyo olunyi lugamba nti abalabe bange banjogerako obubi nti alifa ddi erinnya lye neribula kyali kitegeeza nti erinnya ligenda kubula era mukama waffe yakyogerako erinnya ligenda kubula olwensi eryoka etandika okubeera mu bintu mwami Kasabuli sirinnyo student wa theology na literature afaananako bwati naye kyemmanyi ekitono Yesu yali ayogera olulimi lwe bayita Aramaic mu Aramaic Isa bwe baali bamuyita Masiya kitegeeza omutume mu Aramaic kikyamu okukyusa amannya mafuta so si mutume no. Mukama ffe yali mutume yali mulokozi oli mutume erinnya lye Isa kubanga ye yalikola abantu be mu bibi byabwe amannya tegakyuka kusinziira ku continent oba abantu gye babeera gatya ngoli erinnya lya Nuula eriyo David abangereza bayita David anti ye Dawudi bw'ogenda wala bamuyita Dawudi kakati gwe wasoose kumpita Kasabuli era wayogedde kituufu wasoose kumpita otya Kasabuli W Saji atudde bulungi kyeŋŋamba bw'ogenda ku continent ezimu David abeera Dawudi tumuyita Dawudi kakati Yisa tewaliwo wafuukira Jesus awala nafuuka Jesus awala nafuuka amanya ne gaawukana lwaki kyekibuuzo lwaki erinnya likyuka ey'omulokozi kusinziira ku lulimi enjatula y'abantu ey'ebigambo Ibulayimu yaani abamu bamuyita Ibulayimu abalala Ibulaamu abalala mu nsi yonna kyawukana okusinziira ku kyekyo kitegereka nti Ibulayimu Nuuwa Luti n'amalala Samweri Isaya Yeremia agotegeuka so, ono Isa Masiya akola mirimu ki Yesu Kristu gy'ataakola Isa Masiya batwawulire kinziko okubanga ffe tumanyi mulala Isa Masiya kyeyakola Yesu si kyakola kankutegeeza ekyo Yesu tawandisisanga kintu linnya Yesu tiyasoloza birabo tumulete sente za Katonda Yesu yamala ku nsi emyaka 36 toyinza kundaga we baatulya ku lunaku lw'amazaali bwange bano ono Yesu bw'ajja ajja kuleetawo bintu ebikwatagana n'ensi ebinaagisanyusa kyeŋŋamba yesebo twawulire tutegeere nti Yesu Kristu si y'omu ne Isa Masiya si y'omu ng'otulaga nti Yesu yakola kino Isa Masiya teyakikola mu ngeri ennyangu etegerekeka kama ffe byakola Isa Masiya byakola
Yesu tabikola ngako nakatoni bano bantu be babikola mu ngeri zaabwe tugeze nze kankuwe ekimu mpa Yesu Kristo tumulaba nga awunya abalwadde yes aina n'omuzibe gwe yateeka amalusu mu ttaka n'amusiga ku maaso Isa Masias oyawo Yesu nga tana bakulabika mwana wange kyenjagala otegeere Yesu yalabika mwaka 12 nga zi 12 nga biiseo okuva ngobala bamaze okuzikiriza abatume onono n'alyoka jja ekikakasi ekyo kikino ku musalaba kuliko ennukuta meka ngwa zili nnya I-N-R-I Jesus Nazarum mama neda mugamba kiri na Isa omuzazalesi kabaka w'Abayindaayi tekiri Jesus Nazarum no Isa kiri ayi kubanga olulimi oluroma lwe lwali official Yesu we bamutira mu lulimi oluroma olulimi olwali olwali Yunani Oluyonani lwe lwali nga kakati bwe tulina oluzungu n'oluswahili okuyunga amawanga naye olulimi luno lwali lwakubanga gavumenti ye yali efuga mu kiseera ekyo y'abaroma kyovulaba nti wali yagamba yawandiikibwa mu lulimi oluwebulaniya oluyonani n'olulumi ennimi ezo zaawandiikibwa oluwebulaniya lwe lwa ibulayimu oluva mu Isa oluyonani lwe lulimi olugatta amawanga nga bwe tulina oluzungu n'olungereza oluzungu nenanga n'oluswahili ate olulimi no olulumi lulimi lwa gavumenti eyali efuga mu kiseera ekyo kyekyo lwaki Ponsiano Pilato amuyita yawandiike balonagisa ku musaalaba kubanga Aramaiki yali lwali lulimi nga lufuuse infiria weewaawo lwe lwali olulimi lwa Yesu naye nga balwogerera eyo bbalibbali nga luli infiria therefore balina kuwandiika mu lulimi olwali official Roma ate okusinziira ku bakiologist abavumbuzi b'emirembe wulira kye nkugamba Pilato we yafugira yali afuga bufuzi nga gavana wa Rumi nga afuga Galilaya yawandiika n'agamba nti bannange ono kiki nti bw'otota muntu oyo nga tuli mukwano gwa Kaisaali pero nagamba nti azizaki siraba musango ku ye boba nini amamadiini bano abaaliwo bano nga kakati bwe tulina amadiini bwe gayiganya enjiri eno bwe kiro bwe kyali Pilato n'agamba nti nze siraba nsonga ku muntu oyo nze oba mugenda wuuyo nze mbamuwadde owulira nti ye omusaayi gubeere kufe ne ku baana baffe kyovulaba nti amadiini gonna gonna gali mu Yesu oyo yali Isa teyali Yesu yali Isa erinnya lyaliwo okumala emyaka 10 ezi nga lye likola gano gajja luvannyuma ne ku musalaba osangako osinga nno gwange guli wali singa nkulaga I-N-R-I ye nayine musalaba baamukomera ku saawa 3 baamujja ku musalaba saawa 9 ebbaluwa yasigalako yokka kakati bwe tutunuulira yali wansi ayitibwa Yesu yagendako ki ebintu bino biwanvu nnyo ebiwanvu munange obudde butuge ompadde butono kyadde kyetaaga saawa 3 namba ngonyonyole ekyo kubanga bw'oba tokikutte bulungi osobola okutabula abantu abakkiriza Yesu Kristo ntya kubaka akati oga Yesu Kristo si ye Isa Masihi neda nabo bakimanyi abantu nabo bakimanyi kati ebayibuli tugeze New International Version NIV oba Good News Edition buli wezogera Yesu Kristo oba Jesus Christ nkyamu bayibuli zino edition zetusoma ennaku zino kyatandika bwe kiti fwe nga abaaliwo bagambanga nti musomenga bwe muti awali nti awe Isa n'ava e Galilaya gambanga nti Yesu n'ava e Galilaya nga neya Yesu tuyamba kubeerawo eya Yesu baagiwandiika mwaka 1968 nze nga mbuulira njiri era bakirangira n'okukirangira mu mawulire tufunye edition endala eya bayibuli nti kakati bannange abaagala ebayibuli za Isa Masiya mugende muzigula eddala kakati tugenda kufulumira ebayibuli ya Yesu Kristo okusooka obulagaano buli obwo baabugaba nga bugabi olw'okwagala okugyawo erinna lino olwo nga batuukiriza ekigambo ekigamba nti alifalira erinnya lino eribula enjiri ya Isa Masiya yabula n'erinnya lyabula njagala kyo kitegeera omwagalo enjiri ya Mukama waffe Isa Masiya yabula
bakutegeera bosomesa ebintu bino babitegeera bulungi nnyo bulungi nnyo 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 nze olese sitegedde bulungi nedda ojja kutegeera ate gwoli wange kozi enjiri yakusibyako mu myaka gye nsanvu yes mudakiikemu kitunyumi mu mwaka nkaaga nsanvu mu esatu obufuzi bwa Amini bwawera amadiini sooka 2008 nakiwulira ekyo nekuddako omulundi ogw'okubiri 18 nze saalimu nebalekawo zirya nnya nebalekawo ennya zimanyiddwa balekawo mukaaga kumpi ezabalokole balekawo eya Pentecost neya abasiraamu bakatuliki Anglican ne obusiraamu bakatuliki obuprotestanti nebanafa bennamuŋŋoona abo kakini nemubalokole balekawo full gospel ne Pentecost full gospel makerere akati awo nebalekawo ebyo kakati nze saalimu lwansonga sikola registration nze ku kigambo ekitali kyange abakola registration kitegeeza nti bakola registration business ensi tebaamu oda anti wulira nze emyaka emeka gye maze ngaobuwulira mwaka nkaaga mu etaano ne pulezidenti antegeera yali mu nsiko nga ntegeera ngaamanyi kyenkola nakati newe yampa ekibanja ndiyo n'olusiku n'amatooke ndya nakyalayo olabika oli kumpi kakati wulira kakati ngenda kumukyaza olw'abaana bonna ewanga awo kusomere walaba wagenda okubeera abaana bonna bensomeseza okuva mwaka 98 nasoaneka n'abaana bana nina taata maama yafa nina maama taata yafa bombi baafa bombi banaku webali naye banaku bebaana benatandika nabo nokusunda ku lwaleero so Amini akusiba kakati Amini akusiba lwa kubuulira njiri nga toli muwandiise tomanyiddwa nsi kuba nti muwandiise baalaba baagamba nti oyo lwaki agenda mu maaso ng'ate amadiini amalala baagasiba katumuwaayirize ebintu bibiri Amini agamba nti sina mmere mukomera saagala muyeekera ate oba saagala mumuki mubbi kakati nze gye bansuulako ekigambo ekiyitibwa muyeekera si Amini era Amini nze yawandika fayiro yange nejetolo negamba nti omusajja oyo talina nsonga mumute nze nantegeerwa bulungi abakikuteekako nabaali tebakwagaliza ate nibadduka ne mu Uganda mwaka mulamba kuva mwaka nga 31 ogw'omunaana 75 nembanta nga 19 76 omwezi gwa 8 ngaenaku 14 nga ndi mumpale nsula mumpale yokka ndi ku seminti lwakigambo kyayisamasyes kanojuzi ku byakibwetere nali mbulya ku CBS awo nga mbulya ku CBS najibulako emyaka nga 3 kakati nali ndi awo nga balanga ebyakibwetere nga bwasa abantu ne bushara busara yagamba nga enkomi bwetuuka nga 3 omwezi gwa 6 12 nabiwakanya era nayogera ku mpewo terevu neŋŋamba nti abo bebanabbi b'obulimba naye nakamala nga mpulira nti bwokeza abantu ne mbivumirira nnyo olaba wenavaawo nengenda mu Isirayiri nali ndi eyo ng'abantu ate baleese ensaalwa nze bagezezaako okunwanyisa nga bwekisoboka naye ate tebansobola oyimiridde wakati muyaga ndi mu mikono gya Mukama waffe gine giriko enkovu zino atali Yesu Kristu nayeyisamasiya Yesu si wange otukoze bulungi webale kujja yesebo oyo mukulu Christopher Beswell Kaswabuli omutandisi wa Church of Isamasiya n'amasomero mu disitulikiti yeamasomerotubulire sebo tumalize nina Bukonte primary school ne senior secondary nina Jagus Island kuliko primary nedwaliro wano waliwo nedwaliro LC3 ebubago amasomero na amalwaliro amasomero na amalwaliro amasomero ga primary ne secondary webale nyose bwe ebade tuwaye nze Frank Walisembi tunadingana omulundi omulala bele bulungi meraba